Ntansi okubala bati olwaleero okubaddamu. Ba mikwano gyange gire Dubai, Kwata, Canada, Denmark, mwenna. Mbagala nnyo ate mwebale ku followinga bannange. Mwebale kunjagala. Yatembade n'obuzibu zibu nembera nga kyabalaba oba nga sikyayogera nammwe. Nensuubira nti mukyaliko ate era mukyanjagala. Sengamala nasakasanyuba ku Kwata Shopping Mall niya Kisenyi Taxi Park. Nagamba namba y'essimu eri 0703-06-0824. Munnanga ate Senga Mariam wasangibwa. Gwe nawe namwetaze genda ku Kwata oba kuba ennamba ye eyo. Munnange mbadde nyina akapya akabanga ke mazenga sikyabawuliza muli bulungi aishua emikira giri bulungi emisuwa mugikwata nabagamba oba oyagala okuzina omukyala n'aboogera oba n'abooteera like nga mukufu kola bwoti nakugamba Kwata ku misuwa waliyo omusuwa gwawano wano munga nawe nawe watawulira bentu nusu kugira yansonga nno lwaki bakolako be batyo olubakwata mungalo nakola bwati nawajoze watunula katoga Patrick akoleta kozeko abasinga mukalabulangalo eimu ya Kwata kumusuwa eimu yawa ya musuwa senga mara Byevamu bwato bwabeera omusuwa omulala olaba omusuwa guno guno buliwomeranga okutta omukyala mu ngalo beeranga okosita ku musuwa guno bwoti emisuwa emirala ndetendete nkyaleeta gikyaliyo kubanga omukyala alina emisuwa egy'enjawulo egy'enjawulo buli kimu abeera kiina omusuwa gwawa emisuwa gyawa beeranga oba weeta omukyala beeranga oba weeta omukyala omusuwa guno omusuwa guno omusuwa guliwa guno ate byaddala ng'ogulumyemu beerango okozesa amannyo go omusuwa guno kozesa amannyo go mpolampola ogire bwoti impola wesibadde mbadde mbikola ntuse ntuse senga mariam nagambye namba y'essimu eri 0703 wandiika olime kwerabira wandibanga wakandaba ate bw'oba wakandaba subscribe wa mukwano mu kisenge ye channel yokka ekyasinze ku YouTube wano ekuwa eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ekuwa eddagala eddagala ly'amaanyi g'ekisajja libeerawo mu mbeera yonna eddagala ly'amaanyi g'ekisajja libeerawo mu mbeera yonna lirabe lirino lirino oliraba lino eddagala lya sayizi mulimu ery'amaanyi g'ekisajja naye omuntu n'akugamba lubeerera gwe n'obeeranga omukyala omwami n'akukolera amazzi n'obeeranga munnange n'akugulira eddagala ly'amazzi n'otalinywa n'obeeraawo nga munnange ate weekola ebintu eyo baketi nga bw'ogiraba tugitunda mu mbeera yonna eyeetagisa era ezo baketi twazikoleramu abantu abali abakaaba nti nze senga mugulira simalako senga nze bwengenda mu kisenge bannange efuna okutya nze naze nambeera giruti mbeera giruti eri omukyala mbeera giruti eri omwami gwe wenna wenna temunaye tubatukolera package eyo nagambye namba ya senga mariam 0703-06-0824 emisuwa tukyali ku misuwa waliwo omusuwa gwawa okulaba guno bagukombako webati waliwo omusuwa gwa wano ku maaso wano isawo olulimi bwoti waliwo wano my god wano nga wakutewo omukyala wano nkutidenze wonna waliwo misuwa wonna waliwo misuwa
eyo wano wali okutawo kubawo wani mabega wenko tuwana omanye ekiriwo obuwamya buli awo eri omusajja obuwamya buli ali obuli awo omukyala wali okutaka ku mukira gw'omwami n'ogununa ku musuwa guli sayidi eno wansi ogusimba omukira bwe gutye Mushiala ujo chigeseko. Ndikuchi liku misuwa. Senga mara mulombatu se. Mbabula kone nzigia. Nzigia tela wendi mbulunji ne mbubi. Nangambia namba isi 07703. Nengamba senga asagi wawa kugwanda shopping mall room IT 96. Gwamwetaze kuba kunamba ze simu. Ezili mu video yezo era kwata naba ku subscribe nga mukwano mukisenge omukwano mukisengere senga Maria miyabuli jo abera watera yewayo bawereza mikwano jange mwena mwena betaga abali mu Kampala abali embalala abali jinja mwenda nti mwe senga Maria nasaka bagala nyoba bye.